Kiira nkwewuunya. Osibuka wano ejjinja n'obetegera n'okulukuta n'okulugguka n'osiyaguka mayiro olukunkumuli n'ozisenvula wuuyo mu nsozi oluusi mu nsenyi ddungu n'ettale n'oyita ne mu nkoola nga weewerekera n'oyita ne mu nkonko misana n'ekiro n'oseegera n'omiramira ebyalo n'otemerera bw'ogayiwayo emisiri n'otebenkera n'ogawumuza n'ogatereka n'obiwummula n'otebenkera Kiira ng'oli muwanvu. Amazzi g'amasannyalaze ebyalo kwe byota obuwonero obw'amakolero n'obitambuza ebyuma n'obikankanya abakola engoye yingini ennene oluziteekamu omuliro n'ozikyamula n'ozisensera n'otetenkanya n'ozitambuza Kiira ng'oli mukulu. Mu ddungu abalimi ab'ebuwalabo nga bakabala nga bakungula amazzi gamakula gafukirira pamba n'amera ate era n'akula emmere n'erimwa mu musenyu n'enfuufu tebajjula nkuba n'obasanyusa n'ogabirira Kiira ng'ojuna ssebo. Musa nnabbi omukulu wamuwonya okufa wamutereka wamulokola kabaka omukambwe teyandimuwonye Falaawo omutujju teyandimwabuse kino kyafaayo kikulu gwali mulimu anti ku mazzi g'amakula kwe yaseeyeyeza n'awonetemu n'akola eddimu gaali magero. Kiira ng'oli mukulu. Abalambuzi abakulu bakyeruppe bakuwulira banoonyerezanga n'engendo empanvu bazitambula baalumwa ensiri baalumwa ensolo baabuna ebifo baateeberezanga nga banoonya gy'osibuka ewammwe gye wava so nno ng'omuddugavu ye ddala amanyi baakola ensobi tebeebuuzanga kyaddaaki abagumu baakulengera baasambagala n'okwekulisa okwo empapula z'amawulire zaawandiika olaba ne kwini yabayozaayoza Kiira ng'oli munene. Ne Uganda mwesibuka nsi ddala nkulu bwe butaka bwo ffe ab'omukisa abakulabako twenyumiriza akuwunyamu mpaawo mu gy'abaddugavu Zambezi n'ettana gwe wawanvuwa gwe wagikira kyova oleeta n'abazungu okwetegereza n'obasaaliza basamaalirira bawuniikirizira n'obatunuza n'obasanyusa Kiira ng'oli wandasi. Kiira ng'oli mulungi.